akkiriza okuyingira mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono mu bufumbo obutukuvu obwa Naamala Namusoke ne Ssewamala Musoke. Ye nzikiriza okkiriza okugondera amateeka g'obufumbo agatuweebwa bajjajja baffe Kyetonde Katonda wanga Namugereka n'agatuwa ng'era tugondera emyoyo omusanvu mu nzikiriza eno ey'obuwangwa n'ennono. Ye nzikiriza omwana omuwala Naalongo Nakasiita okkiriza okufumbiriganwa ne Ssaalongo Lwegaba mu bufumbo obutukuvu obw'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Era ng'onoogoberera amateeka ga jjajjaffe Ssewamala Musoke ne maama Naamala Namusoke, amateeka g'obufumbo. Empeta y'obuwangwa n'ennono era ebbona tiribaamu kwawukana, tiribaamu muddayo eri bajjajja bammwe. Byakusaba ssebo Ssaabalitajje obikkule mu kitabo Muzaawula eky'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono ku peegi 117. Obufumbo obutukuvu butandikira ku mutukuvu Ssewamala Musoke ne Naamala Namusoke. Katonda Namugereka bwe yawanga awamu mu bumu n'abagata mu Bwatigambo, era obufumbo obwo bwatuukirizibwa ddoboozi ne bugattibwa mu Bwatigambo. Eyo n'eba ensibuko y'obufumbo bw'omwana w'omuntu, era ne liba etteeka ery'omwana w'omuntu okutukuza obufumbo weewaawo. Bassebo ne banyabo Ssaalongo nkusaba olondemu emmwanyi emu mu kibbo. Naalongo naawe rondamu emu. Ssaalongo eyo gizze wano. Naalongo girimemu. Yamwimiramu ebiri, ogumu oguwe Ssaalongo, ogumu ogenda guwa Ssaalongo agukwate, naawe ogumu ogukwate mu ngalo. Tuyise mu bwangu. Gukwate bulungi bwoti. Ogwo gwe mulamwa gw'emmwanyi era ke katamukago. Ssaalongo gwewasa omukyala, nsaba Naalongo Nakasiita oyasame omugambe mugole wange Nabbona Naalongo Nakasiita, mugole wange Nabbona Naalongo Nakasiita, nkuliisa akatamukago kano, kuliisa akatamukago kano ng'okuva na leero tussa omukago. Nze bbaawo Ssaalongo Lwegaba, Ssaalongo Katongole Lwegaba, era tobanga mukyala wa musajja mulala ye, tamuliise taata. Waawo. Ssaalongo Lwegaba, tugende Naalongo tufaayo buliisi naawe. Ssaalongo Lwegaba Katongole, nkuliisa akatamukago kano. Ng'onoobanga mwami wange mu bulungi ne mbulamu, mu bwavu ne bugagga, toliba mwami wa mukyala mulala yenna okuva na leero. Nze Naalongo wo era nze mukazi wo. Kano ke katamukago, tussa omukago ku lw'abajjajjaabo ne bajjajja bange. Njagala mwenna empeta zammwe be bazimanyi nga bwe zinkana. Sooka okebere ey'omukyala, teka mu kibbo, kale jjamu ey'omukyala, naawe omukyala jjamu ey'omwami. Muziwanike. Awo nno Kyetonde Katonda wanga Namugereka Gululiiso ddene omutukuvu kabona lwanga teekako ddamula, bakabona muteekeko ddamula, muteekeko ddamula agiina. Ayi Kyetonde Katonda gwe wanga Gululiiso ddene Serubaale guludde eddoboozi, musajja omukulu Ssewamala Musoke ne maama Naamala Namusoke, ku lwa jjajja waffe oyo Guluddene, abaana bagenda okwesiba empeta eya kyenvu mu kabonero akaka ak'omukisa ak'obwezi ak'emirembe. Era ebbona lino lye beetaddeko teribavaako ebbanga lyonna. Otenderezebwenga, ogulumizibwenga, oweebwenga ekitiibwa, amawanga gonna gakusinzenga mu nnimi zaago. Weewaawo omutukuvu Ssewamala Musoke akkiriza abaana beeteekeko ebbona. Omugole omukyala engalo egendako empeta giwanike bwoti. Engalo egendako empeta. Gamba nti jjajja wange
jajja wange Sewamala Musoke ne maama Namala Namusoke Nalongowo kulwaba Nalongo bonna maama Nalongo Namala Nalongo Namirembe Nalongo Nakayima Nalongo Namukasa Nalongo Kagole muzzukulu wammwe Nalongo Nakasiita muteekako ebbona lino nga yempeta okuva na leero nze mukazi we talyambala mpeta ya musajja mulala ya musajja mulala gamba jjajjange Sewamala Musoke ne maama Namala Namusoke eno yempeta ey'obufumbo obutukuvu kulwaba Nalongo ne Basaalongo abatula ku muzzukulu wammwe Katongole kyemugasse temuli kigattulula eno yempeta nkusaba omwami ono alibeera wange ebbanga lyonna mpaka lwe tuliva ku nsi kuno n'omwoyo Katongole nkwambaza empeta ng'ensonga zonna ez'obufumbo nziweteddeko wano ku ngalo yo bw'onoogitunulangako onoomanyanga nti nze mukyala abantu ba Katonda bwenza nja kusaba ssebo Ssaabalambi w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono Kigundu Lubowa otuleetere ebiwandiiko abagole basayininge layira nti oba olisigalo kyanjagala layira 5 bateekeko omukono ku kiwandiiko kyabwe eky'obufumbo mulaba tuvuga speed tusobole okutaasa abali mu reception yewaawo olw'obudde era kabona kayiza akabaani kabeerere ddala kumpi leeta basayininge balyoke bategeka akabaani kusigaza nitusigaza agenda kale okalamba bonero teekako omukono neweteeka soma bulungi wewe abasibe ne banyama bali mu kuteekako omukono ku biwandiiko byabwe. Engalo omwami amaze okukisaako omukono waliwo abeeyimirize naabe wana maama Nakasiita engalo abasibe ne banyabo Ssaalongo wano Nalongo wano lowooza nnyo abeeyimirize sooka leke mmalirize sooka abeeyimirize baba abeeyimirize basayiningaawo ate nange tumalize kaakati basibe ne banyabo abagole tugenda kubawa ebiwandiiko muteekeko akabaani nga musaba jjajja bammwe wayimirize wateeka ne maama tondizi mukwaya olondeeta omuzindaalo
mutuwa akayimba kati buli agenda okuwa omugole ekirabo n'amakulu abagole bagenda kuyimirira wano maaso fenna tukwata amakulu agaffe mu nsawo tuteekemu. Bali mu kusaba bateekako kabaani, bali mu kusaba bateekako kabaani. Naawe bw'omala okubatera mu kibbo ng'oteekako akabaani, omala okubatera mu kibbo ng'oteekako akabaani. Baba mulage bulungi ow'ejjajja Nakabugo fundigire wano n'ejjajja. Atweza nnyo tondizi mu kwaya abagole, omugole omukyala ateekako akabaani yeesabira omukisa eri bajjajjaabe. Ate tumalirize nga osituka busitusi wano n'ojja n'oteekako